Darasa kye kimu ku bimanyiddwa okuteekebwateekebwa mwezi guno ogw'ekisiibo. Omumyuka w'akulira Sharia ku Uganda Muslim Supreme Council, Sheikh Salim Bosa, wasinzidde n'asaba ebitongole ebirwanira eddembe ly'obuntu okuyingira mu ddembe ly'omwana Namatovu Rabiba, omukyala Harriet gwe yalisizza embizi ng'akimanyidde ddala nti Musiraamu. Pooko girabye? Weriire mukwano. Si bwe kiri? Weriire, weriire Rabiba wange, si kyo mukwano? Bakuyita ani? Namatovu Rabiba. Okusinziira ku Sheikh Salim Bosa, kino kikolwa kirinnyira eddembe ly'omwana omuto, ssaako okutyoboola eddiini y'omwana. Sheikh Bosa wayogeredde bino nga ku mutimbagano kuliko omukyala Harriet omulokole eyasalawo okuliisa abaana bato embizi ng'agamba nti kitaabwe yabamulekera ekirabika nga kyasiikudde emmeeme y'abakkiriza. Mukyala Harriet mukyala mulokole n'agamba kamulye kapooko bambi muwulidde enenyamateta abaana bange owulidde kuleka kitaawo bw'ali kutwala n'avaayo n'agamba nti kati nkutwala mu buyisiraamu oddeyo ng'akulabiza olijuvaako owulidde. Bano bagamba nti kino okukikola mu kisiibo kabonero akaluubiriddwamu okutyoboola eddiini y'obuyisiraamu ssaako okubalinnyiriranga eddiini kye bagamba nti tebayinza kukigumiikiriza. Yaliko omubaka Abdul Latif Sebagala Sengendo nga ye ssentebe wa Masjid Bakuba akkaatiriza obukulu bw'okusoma ddalasa mu kisiibo kiyambeko abakkiriza okweyongera okuyiga eddiini yaabwe. Nnyo okulaba nti abantu ab'enjawulo bafuna okusomesebwa era okusomesebwa kuno kuba kukulu nnyo era nja kusaba bakadde baffe nga twongera okuwanukula omulanga gwa mukadde waffe Embuga Dr. Prince Kasim Nakibe Kakungulu yakubiriza bakadde baffe bamasheekhe ofunayo akadde funayo emizikiti n'omanya nti olunaku olunaku bwaleero oba olunaku gundi oba ssaawa gundi oluvannyuma lwa dhuhuli waliwo omusomo gwa sseeka gundi.